Harriet Nanyiti ng'onatemera mu gy'obukulu 29 era nga mutuuze ku kyalo Kibaale. Abatuuze gwe batabukidde nga bamulanga okusuula omwana ow'ennaku ebbiri zokka mu kaabuyonjo n'amalamu omusubi. Omwana ono okutuuka okuzuulwa kiddiridde omutuuze omu okugenda mu kaabuyonjo okweteewuluza n'awulira omwana akaaba era bw'atyo kwe kuyita abantu okumuggyayo. Abatuuze ab'enjawulo bavumiridde ekikolwa kino. Kibi nnyo omuntu tasobola kutasaana kusuula mwana muto oba akulemeredde waakirigenda mu b'obuyinza bakutaase basobole okulabirira omwana oba bakwate omusajja asobole okulabirira ki omwana okusuula omwana muto oyo yali muzadde akiri n'amulekaawo wamuzaalidde akiri n'atamusuula muto oyo yakoze ensobi y'amaanyi nnyo oyo mutemu ddala kubanga wabeera mujjawo naawe asobola okukutta ng'akwatiddwa. Nanyiti asoose kwegaana mwana ono wabula emigo egimutuuse akkiriza nti wuwe era n'ategeeza nga kino bwe yakikoze olw'okubulwa obuyambi. Gwe tosobola kukola siringi 10 olunaku n'olima n'ofuna 10. Yo omwana atwaliddwa poliisi mu ddwaliro Mityana n'afuna obujjanjabi era n'oluvannyuma Nanyiti n'atwalibwa ku poliisi okkangavulwa n'oluvannyuma bamufunira omuntu amubuulirire.